surprise yammwe kansoke njibawe nga sinagenda wa nyina mukwano gwange muganda wange my boy jagala je abakubiremu waneno siwe kiri. We are here to celebrate Ugandan music. We are here to celebrate Wasa Uganda. No woman. But what's together? Jagalamba Kubeko surprise. The same surprise. Are you ready? What can you say? What can you say? Senator. Liverpool. Wine ate yatabadda mwe nyini Bobi Wine teri agala kwogera ku Bobi Wine. In fact nja kumwogerako teyasiga mambo alina kyanyamba nga mwogeddeko. Eddwaliro ne tulyetaaga ne tuba tetulyetaaga. Wali amadwaliro agali private agatazimbiddwa government ng'omuntu kinomu yavaayo n'alizimba ku kyalo. Okitegeera Bobi Wine alina obusobozi obuzimba y'eddwaliro atuleading by example. Ne bayimpi bagabyambiro gwaleyo balabiwe ya Bobi Wine gyagabye. Okitegeera ye talina kya contributing akola kimu kwogera. Mukole bwe kiti abayimbi bwe bati akyayiza abantu abayimbi. Otegera buli avayo nayogera nga mboyo ba mukyawe oba batuchawe ne Bobi Wine kasooke atu leading an example akwata zimbe ye dwalira zimbe ye somera zimbe yo omuzikiti. Otegera mfojo kwambala amakanzu najja na nali omuchere gw'abasiramu abazimbire yo omuzikiti abazimbire yo chachi yomu abalina ku mataka amanene ayine busabala etudde ku eka nga 10 oba eka 2 atoleko eke mwajizimbeke eddwaliro balite Kyagulanyi hospital. Okitegeera mfo ky'okujja buli wajja mu mawulire abayimbi mugende mugambe mu 7 azimba amalwaliro. Ffe tetukola mu parliament tetuli bakulembeza abamu ffe tuli bayimbi basanyusa. Okitegeera sente wezijja ng'ogenda funako miliyoni eziba 5 nange munyini na family yange abaana tebanadda na kusomero nyina okuzayo abaana ku ssomero kati nze ate ngambe ngende nzimba eddwaliro nga gwofuna sente mu babakabo bakusasula emyaka 5 ng'otudde mu parliament. Okitegeera ekisanja kiramba abo emyaka 3 gye yaliyo yazimba kyewaabwe kasa principal ayogera mu principal agambye nga basumulula gwe gravity oli mu sirusiru ng'obikoze bitya gwe totegeera tomanyi kuyimba. Okitegeera kyokka ate bennyini abali
ababeera ne Bobi Wine tebalina bwe bayimba ate ffe abatamanyi kuyimba ffe be babuukinga tewali nze ekigere kyange kyajjanjabibwa David Muhoozi yali ani CDF otegeera yakijjanjaba nagenda ninasho gye nayimbako yali ya bintu ebyo weebityo naye nga mpenyera nambuuza sitole eki otegeera nga tolina energy gw'olina ne munnyonnyola ekigere ekyalwala nga ndwadde omupiira otegeera nanjijanjaba David Muhoozi jaba kyaŋŋamba ebintu bingi nze nja bituusa mu bantu ekifaananyi kyogezaako tteeka mu bantu mb'oli mulungi gw'oyagaliza tolina gw'oyagaliza kuba bulungi. Bad Bobi Wine, one man in the room, build a room boy. Kyembasaba mwekuume wano obulamu bunyuma kimanye bumpi nnyo. Bobi Wine yali mukubi wa Ndongo Kabaka. Naye abawagizi be bannange batuuka nabo ne batama kali ntuuka n'okulya akaceere nga tekagenda anti munnange balaba bo balowooza be balina otegeerera eggwanga lino. Omanyi omuntu nga balwanisa abayimbi ngozoba bagala kusigala mu bidongo bano bo bokka buli abaako kyakomplainingako banaayogera oyo mubi kyokka bakwata nga baleeta ssente okuziwa sakozi eziri mu bintu ebirala oba baboda lwaki bo tebabagamba baboda kale mutuyambeko muzimbe eddwaliro ssente nga zifuluma ziyitawa mu gavumenti mu parliament. His Excellency Bobi Wine, the new president Bad Bobi Wine Kibanda ayinayo ababaka benkanawa bangi bebenyini bebayisa ssente ne bagamba abayimbi babaweeyo nabo beete kyowa industry yo music sector terina mugaso mu ggwanga. Naye lwaki wamuba mwogera mwenna abayimbi musonga mu Bobi Wine ate yatabaddamu mwe nyini Bobi Wine teri agala kwogera ku Bobi Wine. In fact nja kumwogerako teyasiga mambo alina kyanyamba nga mwogeddeko. Eddwaliro ne liba tulyetaaga ne liba tetulyetaaga wali amadwaliro agali private agatazimbiddwa gavumenti ng'omuntu kinoomu yavaayo n'alizimba ku kyalo